pale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle amanya anzi sega wa morishede leo na kulaba tata matumide kwe na jamsinzi ilo kubanga mtulaba asase uo nengamba kanzije unakuluwa liru tuogere kunsonga ezi pi obulamu tumanye buta tusobola okuma mu obulamu bwaffe era gwe na wenna ndaba nja kusaba eddakiika 10 ompulirize owulire oba mu byenjogera munaabaamu ekyo kisobola okubanga kikugasa omaitu wangala mbulamu bwensi naddala wano mu ggwanga erya Uganda ne mu Africa ne tubeerawo nga tuyina ebintu bye tutakonsideringa nnyo era nga tetubiteeka mu nkola omuntu osobola okuwangala okutuuka w'oli nga okukebera nti bakujjako musayi oba gwa sirimu oba okukebera Ulcers oba okukebera kintu kye kirala kyonna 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 ne organizo zikebera nga mwana watu byali bya mbirigo that is ngogenda kubeera na mukyala n'agamba soke tugende ku musayi n'owulira nga mbutuufu owewulira bubi nnyo nnyo awo n'owalirizibwa okugenda ku musayi naye mumanye nti kyali bade ky'amakulu nnyo ne tumanya omubiri gwaffe guyimiridde gutya omubiri gwaffe gwetaaga ki chiche kweta kusobola okubanga guli bulungi bw'otunuulira life expectancy ya mawanga gasinga mu Africa atatusuka myaka 5 tuli awo ana mwena 5 mwena awotutusukawo naye ate abazungu n'oba tunuulira nga mwana wattu bo bali myaka eyo 7-7.5 naye ng'ate w'otunula endwadde zisinga okutta nga te zisinga kuluma zibo bw'otunuulira obulwadde obwa kansa businga kuluma bo obulwadde obwa sukaali businga kuluma bo he naye faabale no mu Africa ne wesanga ate tufa mangu naye ng'ate bali eri mwattu abatayina biriisa ffe bye tuyina eno ne bawangaala okutusinga nsonga ki nti bafaayo nnyo eri obulamu bwabwe omuntu n'abeerawo nga ne waba ayina ky'atategeera mu lubuto lwe agera ne bamukebera omutima gwawulira gwetyemula nnyo agenda ne bamukebera sometimes ne bagula ebyuma ne babiteeka waka nti kino kyuma kikebera sukaali kino kikebera pressure n'abeerawo okufuba okulaba nti obulamu bwa bukuumiraawo bwe bubanga obwagala okutagalamukko n'asobola okufuna mangu treatment naye omukisa gwe balina omubi nti sometimes treatment gye bafuna ejjanjaba symptoms tejjawo bulwadde ate eno mu Africa ne wesanga nti eddagala tefere tukozesa lisobola one okuziyiza obulwadde okuba nti tebugenda tukwata ekyokubiri bw'obubanga bukutte ng'osobola likozesa n'owonera ddala bulungi tolaba nti kibeera kirungi nnyo bantu bangi nnyo mugenze mu mawanga eyo nga wave Uganda nga weerira nakati wave Uganda weerira jjobyo n'otuuka eyo ne bakugamba nti mutuufu olina obulwadde bwa sukaali oyina obulwadde bwa pressure oyina obulwadde bwa kino ne weebuuza wabujjawa kumbe kisinziira ku mmere gy'oli mu kulya gwe buli ekiwoomera amatama go naddala ezo zi fast foods n'oteeka mu kamwa gwe n'olya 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 n'otamanya enkya lunaaba lutya wali ne Uganda omuntu wabaye akafuna ku sente n'asalawo okulya buli kimu enkoko n'alya namba empuuta atandikira mu kiro ennyama atandikira kwegamba n'alya ng'alinga yenaazaako ennaku so ng'ate omuntu waba afunye sente kyalibadde asookerako kukola kwe kukebera obulamu bwe buli mu mbeera ki obulamu bwe abutambuzza ati ebbanga ly'amaze nga atoba ebbanga ly'amaze nga abonaabona buli ogani ye ey'omubiri ekyali namu wabula oli tasobola na kugenda eyo kwekebeza yagamba bugambya nze nfunye sente kanneeriire ne yeeriira naye nga tamanyi bulamu bwe buyimiridde mu mbeera ki nonno olwaleero kye njagala abantu tutegeere nti obulamu kintu kikulu nnyo ate tulina okuyiga okwekebeza n'okwefaako ng'oggyeeko bino eno nti accidents zibaawo ng'oggyeeko bino eno nti abantu batematema bannaabwe n'ebirala kwegamba waliwo n'ebirala bye tulina okukonsidalinga nti obulamu bwaffe buli bulungi tetulina kweretera kufa nga ffennyini tulaba tetulina kweretera kufa nga tuli ebyo bye tutateekeddwa kubanga tulya kati kaakati
mu mubiri gwo muntu mulimu ezo organs eziwerera ddala tano n'okudda waggulu nga mbutufu webabeera bazijje mubiri gwo tosobola kubeerawo kazibe eddakiika ebbiri oba essatu kiregeza nga z'amakulu nnyo eri obulamu bwaffe naye ate waneeno mu Africa nga tusobola okubaako bye tukola okwewala endwadde ezo ezisinga okukwata organs ezo. Organs tano ze njogerako, nja kwogera ku bwongo, njogere ku mutima, njogere ku mawugwe, njogere ku nsigo zaffe zineeno, njogere ku kibumba. No organs endala gye ziri, ebyenda, akalure, n'ebirala bingi. Naye so far ezo njaga lero tusoke tunulire endwadde ezizirumba naye nga tubeeranga mwattu tutambuza bulungi obulamu bwaffe ne tulya a well balanced diet tusobola okubeera obulungi nabo nga mbutuufu endwadde zino eno mwazifuna era nga njagala mbagambe nti still tusobola okuba nga tuzijjanjaba ne zivaawo ne tutambuza bulungi nnyo obulamu bwaffe. Eddagala lineeno byenjogerako oba n'ebintu byenjogerako tekyetaagisa muntu kumala kulwala n'ogamba nti engeri gyeni omulwadde kantandika bikozesa ne mubulamu bwo obwa bulijjo osobola okuba ng'obikozesa. For example, omuntu abeera ne bamugamba olubuto lukuluma ne bamugamba agenda kati onywe ku kigaji kijja kukoza mu lubuto naye ekigaji ekyo ne bw'oba tolinze lubuto kukuluma no chinywa mu bulamu obwa bulijjo still kijja kukola bulungi nnyo ogenda okulwala ng'omubiri gwo gwamanyira dda ekigaji ekyo. Ddagala lingi nnyo n'ekisinga byonna kwe kumanya ddagala ki erisaanira buno obulwadde ddagala ki erina okugenda ku buno obulwadde tubeere mu nsi muneeno nga tetulina buzibu mu mubiri gwaffe wabula nga tusobola okuwangaala n'obulamu obulungi. Obulamu obulungi bwe bugagga butya mwana wattu bw'onaaba n'obulwadde bwa pressure n'ogwa ku ndiri tolina ddiri gy'ogenda kutula ng'olimu eyo embeera zonna zijja kuyitako kubanga tomanyi biri ku nsi n'obulamu bwo kati bufuuse bwakwegendereza okifuna bulungi nnyo nga n'ebimu bye bikakatako okumanya tebajja bikugamba olw'embeera obulamu bwo gye bulimu. Karikati soke tunulire organs zino eno ez'omubiri na biki oba na ndwadde ki eziyinza okulumba organs zino eno na tuyinza kuzijjanjaba tutya. Tujja tutandikira ku mutima. Omutima guno eno buli muntu agulina era n'ebisolo ebisinga oba byonna kumpi biyina kye bayita omutima. Omutima guno eno agutuyambako okubanga gutambuza oba gupampinga omusayi okwetooloola omubiri gwonna era nga ndwadde nnyingi nnyo ezikwata omutima munonno amulimu akyetwandiyise coronary heart disease nonno buno obulwadde bukwata omutima naddala egyo emisuwa egisobola okubanga gitambuza omusayi okutuukira ddala mu masozi zaffe kati obwo obulwadde weebuli newabeerawo obulwadde oba cerebral vascular disease obwo obulwadde bukwatira ddala naddala abo benyini abantu be mutera olulaba ng'emitwe gibaluma n'omulaba ng'awulya kamunguluze obwo obulwadde omanyikiddwa nga cerebral vascular disease bwa affectinga emisuwa egitwala omusaayi ku mutwe. Kitegeeza nti omutima guno buli we gupampinga omusaayi ne guyita misuwa omusaayi ogwo guyina otuukira ddala ku mutwe. Kitegeeza nti oyina okufaayo ennyo okufuba okulaba nti emisuwa gyo egy'omutima gyonna mizibukufu tewaliiwo gyeziba gyonna gisobola otambuza bulungi nnyo omusaayi wabeerawo egyesiba ojja kubeerangawo nga n'oba otambuddewo katono owulira omutwe gukuluma olw'ensonga nti omutima gwo emisuwa egimu egifulumya omusaayi otwala ku bwongo gigenda gyeziba
Ne tumerawo n'obulwadde obulala nonno buno nga babuyita oba peripheral arterial disease. Nonno emisuwa naddala egyo egitwala omusaayi mu mikono ne mu maguru kasi ogiraba nga gifunyeeko obuzibu. Kiregeeza n'omutima gwo mwana watu gweyongera okunafuwa. Gweyongera okunafuira ddala. Ate omutima buli we gunafuwa ojja genda olengera ng'ofuna obulwadde obw'enjawulo, ojja funa stroke okusannyalala. Wesange ng'oludda lumu olw'omubiri gwo lusannyaladde. Ojja funa kye twandiyise high blood pressure. Yes. Olw'ensonga nti emisuwa egireeta omusaayi ku mutima buli we giba nga mutuufu gireeta omusaayi mungi. Kiregeeza nti omutima gwo gujja ba gulisiivinga omusaayi mungi gwe gutasobola kupampinga oluusi nga gujja mutono nga gutuuka okupampinga omutima gwo mutuufu nga tewali musaayi. Kiregeeza obwo bulwadde bwa high blood pressure we bujja okuba nga buva. Waneeno waliwo kye tuyita heart failure. Omutima gwo gujja kulemererwa. Weekange nga gusibye omulundi gumu bagambe gundi yavudde wano nga mulamu. Mwana watu weyazze waka n'akwata wano saidi wa wano ku lift ndowooza ng'omutima gwekanze n'akutuka. Olw'ensonga nti otambula mulamu tomanyi mutima gwo gukola gutya. Kale n'oba nga tomanyi mutima gwo ngeri gye gukolamu natisiko faayo nnyo okwejanjaba. Faayo nnyo okutukuza omusaayi gwo. Waliwo emmere omuntu gy'osobola okulya ng'egenda kwozaamu obutwa obutambulira mu musaayi gwo. Ng'egenda kwongera okugolola emisuwa gyo gibeere mizibukufu. Waliwo abantu n'omulaba ng'alya ku mulondo, abamu abasajja n'alya ku kaamulali, abalala n'anywa ku kino ne kiri okusobola okulaba ng'azibukula emisuwa. Naye ku omuntu buli omu laba ng'akutta omulono w'ogamba ho oyalabika kati alina shuwa wini alina gw'agenda okubandagaza. Nedda si we kiba. Just ebyo bituyambako mulamu bwaffe obwa bulijjo okusobola okulaba nga mwana watu emizuwa gino eno gizibukuka bulungi nnyo omutima gwaffe gusobole okutambuza omusaayi oba okkuba omusaayi obulungi emisuwa gyaffe gigutuuse mu bitundu by'omubiri ebisinga obungi. Kale nonno obulwadde obwa high blood pressure oba kye twandiyise hypertension busobola okuba nga bujjanjabibwa singa oba wabufuna. Tusobola okubujjanjaba kuba eddagala weeriri. Naye oba nga tonnaba bufuna still osobola obwewala n'omanya ki ky'olina okulya n'omanya n'emisuwa gyo butya bw'olina ogikuuma gibeere nga gisobola okutambuza bulungi omusaayi gibeere nga teginafuye nnyo kuba nti girebera nga giwa omusaayi mungi nnyo ate gibeere nga tigifunze nnyo kuba nti nno omusaayi gwekako giyitamu. Kati fuba okumanya biki by'olina okulya ne by'olina okukozesa then after omanye singa oba n'obwo obulwadde wejjanjabye otya. Manya obulwadde obwo busobola okuvaawo singa tebunnavaamu side effects ndala. Kuba obulwadde obwo busobola okuleetera stroke nga bwe nkugambye n'osannyalala. Busobola okuleetera ekifu ku maaso. So ebintu ebyo tubyewale. Wozuulira bw'oti nti obulwadde buno obuyina noonya treatment. Treatment obanga w'oli tosobola gifunirawo. Osobola okunkontakitinga ku 0700 9685852 n'ofuna treatment ey'obwo obulwadde. Kati nonno waliwo kye tuyita obwongo. Obwongo anonno eno ye control center ey'omubiri gwaffe. Omubiri gwaffe gwonna gukontrolingibwa bwongo. Obwongo bwe busalawo nti kati kola bw'oti. Obwongo bwe bukuweereza ekyokkola buno obwongo. Naye obwongo bwo emirundi gyonna gyonna gy'obaddewo obuyambye ekyo okusobola okulaba nga obukuza. Mwabeerawo ne babagamba nti omwana waba muto muwa obuugi oba soya n'omuwa oba muwogo okusobola okulaba nga bukuza obwongo bwe. Omwana waba muto fuba okulaba nga omuyonsa that breast milk esobola okumuyambako okugimuka n'okwojiwaza obwongo.
Yes. Kati okuze, tocha asobola kuyonka. Na yu obongo obo, obwa udo chokubanga, bulunji. Ngambutufu, tebu inache busumbu. Chinegeza, obongo muneno, bulo uwera honga tebu umula chimara. Uwewa kachitono, buja kuongero kunafua. Okola nyo, oina stress inebidara. Bongera okukosebwa. Choka, neche kustressi nga wechivao. Tofayo kugamati, mada na stress. Neka ankole wende. Nsobole okuwa ulobongo wangu. Bobango badine stress, ngekule meso kwebaka. Ekule meso kola chino na chiri. Chita geza webange vudeo. Mwana watu cheche kukano kwebake sawe ziwe ya dalamo kaga kumunana. Elato wina kwebaka chisukiri. Denaya chisuko umula, obongo msoro bila refreshed. Elastiru obango uli obongo wabwela bila labida. Kubanda wabandu jemali. Ngobela wonga wela bila labida. Nechi tuwa chita denga tocha jukira o. Chitegezo obongo bo, buda niso kujake chifu. Otandi so kubanga, unafua. Manyati obongo bo, buso nofuna brain cancer. Singo belao, noro waza chino. Nemi tumye tukole nyo, nokola chino. Obongo buso bulo kurala. Sero obongo bo, bobuko ye nyo, mwana watu nebuluala. Ero so bulo funa stroke, obo kusani nyalara. Funa bulo jinyo. Mufubo kulaba ngamuwa ulobongo ba mugobera o ngotandi so kwera bidalabida okowa nnyo oine birowoza ebitagwa kuba okulowoza omuntu enaina alowoza ne waliwo ekyo ekisukkirira ne kifuuka na bulwadde bulwobera ngobera mu birowoozo owuguka wuguka n'otuuka n'olowooza nti oba waliwo eyakuloga sometimes eribeera ddogo oba weetaaga kumanya ki kyakkola okusobola okurefresh ngobongo bo. Bobu sangati walu alada. Ukawela bila labina. Ero sofuna treatment. Tusobolo kwe dagali neno. Ida apo. Nusobolo kubanga. Otele ili dalavulu jinyo. Ela kusaide yomu tuwe. Walu naba ino brando wa sinuses. Yes, sinuses ezo. Ngana waba unyiriza chiri. Oba chiri. Ababu na atabula na gawa. Na sinuses oba nina allergies. Nibimu sobeda. So, boba nobo brande wa sinuses. Ela stilu nga wakurumba. Mchiwanga chone mchikosa. Mwana watu osobola funa still that treatment. Obra dobo, ane osobola kubanga buvao. Kale, yemande organi ya kubili. Tundako organi ya kusatu. Organi ya kusatu, yemanyiki duanga ama ugwe. Ama ugwe, ganeno, yabibimu kuitu yamba okubanga tusabulu unji nyo. Na kugambia, ndiku organs, ngambotufu, bwebate ni mumubirigu. Tusobola kuwanga la wade dachi kebili. Obesatu. Funa bulungi nyo. Katino no, gana maugwe, gakole na wamu, no mutima gwaffe okusobola okulaba nga gawo omusaayi omukka oba empewo, oba kitwandise oxygen. Kifuna bulungi nyo. Era amawugwe ganeeno, bw'obanga togalabiridde bulungi, nga togafuddeeko bulungi, osobola okulwala obulwadde obw'enjawulo. Osobola okulwala obulwadde obwa asthma. Nga buli w'obeera olina okuba ne inhaler okusobola okulaba ng'owangaala oba obeerawo. Singa obudde bujja nga bunnyogovu bwa mpewo bwaki ng'ojja okugenda olengera wesika ng'olinga omulwadde w'ensimbu. Obwo obulwadde bwa asthma osobola okubujjanjaba ne buvaawo ng'ojjanjabya amawuggwe ogwo kubanga nabo bukosa nnyo amawuggwe. Nonno waliwo obulwadde obwa lung cancer naddala mmwe ababeera ennyo mu bifo ebyo bivaamu kwegamba air pollution, ebipolluting ennyo empewo. Nammwe abanywa sigala, omanyi muyina engombo gye mutera okugamba nti nze okufa n'amawuggwe amalamu, ate sikongoonoona. Kigasa ki okufa nago ng'amalamu? Mwana watu, bw'ogoonoona ojja kugenda mu ttaka ng'ekisa kyo tekinnatuuka. So, naawe wenna nga mu butuufu oyina endowooza eyo nti okufa n'amawuggwe amalamu, ate sikonsooka n'engoonoona. Bobo ya gana gono na yonona gago. Funeyo, joge na joma nyiti wali yobantu. Boja kufuyi la musigala. Kubata jabako sanyo kusinga gwari mumufuwa. So na omuntu wali eyo. Bobo anga wali yoba dekomu society. Nga wali ya abantu abanywa sigala. Wali yo abapolitinga air. Wali yo fudeyo. Okufubo kula wango ilu naza kuma ugwego. Ululu kaka. Nerubanga luvako. Nebi ebituli tuli ebitera okubeerako
Uwe tuchilo funa, orenda destari zimu, obinaza ako, obobi ziba. Waleo chigeze zako. Manya, ntuoba nobo brado ba athima, buso bora okubanga buona. Namwe, awali nobo brado ba pneumonia, na dala mwe, awa sulanga mokuma. Ni wakubadanchi obero ya abade jacket. Ni wakubadanchi otambuli ya kupichinga mbori mamega wa boda, we kwese vote. Obrado obo, osobola okubanga ufuna. Kato sobolo kwe janjaba. Anamwe abaina TB, tuberculosis. Yes, obobulwadde na obuwona. Abamu mugenda ne babawa eddagala alya myezi mukaaga, abamu ne babawa alya myezi munaana. N'osobola okubanga oterera n'obeerera ddala bulungi. Naye ekikulu kya byonna sooka weekebeza omanye ekituufu ekikuluma. Totandika kugamba nti n'amawugwe gasigala lya bulungi ndabika ndina TB nedda. Soko gende, bakujoko samples, baka kasenti no, ubobrede webukuruma. Nama wakwatiwa, ebifuba, nese njiga. Mumanya iti mbuliwoko ula mwoti. Oine ngeri joko samu, ama ukwego. Mbuliwoko ula mwoti, gage na maso negana fuwa. Kati wawona ubobrede webukuruma. Ofayo, okumanya chicho ino okulya, okusobola okulaba nga ama ukwego, ganda mwa nga maugwego gaddawo nga we gayino kubera omuntu nabera nga buli walwale ekifuba gana maugwe nakolola gamuluma nnyo ne gamuluma nnyo ne waona tafayo kumanya naye lwaki we ndwale ekifuba amaugwe gano gannuma era olinze omale okugenda mu city scan barabe chi ekirimu chi ekiri ku maugwego mwana watu bwe kibanga kitero kubawo fayo kumanya kubaje byoyongera okugende wala ate bifuka expensive tuchitegedde kandi watudda kuchibumba chaffe ekibumba kineno nuno kituyambako ebintu bingi nnyo ekineno kituyambako mu kusengejja kyetwandiise cholesterol kituyambako still ne ku hormones zaffe okubanga mwana watu kizisengejja kosa no kusengeja eddagala lyetunywa obale jetumira yes jetumira so mumanyeti no ekibumba kyo kikola emirimu mingi nnyo mubiri gwoluwomire empeke manya nti oba wadde ekibumba omulimu buli wonywa ekintu nti ddagala manya oba wadde ekibumba ekyo omulimu kati kachanga okula okuva ku myaka ebiri esatu ena paka kati woli wali obadde kawo n'ogamba ne bwe manjagala okuyonja ekibumba kyange bwe manjagala okulongoosa ekibumba kyange bwe kibanga ekibumba kyange kiriko obuzibuzibu nyinza kijjanjaba ntya oba nyinza kirongoosa ntya kisobola okubanga si kirwadde naye nga kikyafu nga wansi wakyo wakwatirawo amasavu agateetaagisa excess fats. Nga uziri wano wansi. Ofude yo okumanya. Inti mbutufu. Echibumba cha echiba chiri wanenu. Nchi janja vientia. Okusomolo kula wangate. Chiri wala. Nchitangi dentia. Obuta wala. Abafi. Wechiba chiri wade. Nyiza kola antia. Okusomolo kula wanga. Mwana watu. Techeyongi na kulwala. So. Namwe abako ese dagali lienja ulo. Osolo kubera yo. Ngambotufu bagamba ine dagalo ino likosa Monday to Monday. Ngabunako ino kosele dagala. Manyati obutwa. Buge na maso n'okubanga bwe kula mobili. Elane bwe yongela okunafuye ekibumba. Waliofu de yoko okuditoxinga omubili go. Boboto fanga yo. Katizokuka otandike. Bannange bwe na inali eyo. Manya. Nti bw'oba oliridde bw'oti ku sowaani omala okugiriirako emmere n'eggwawo naye esowaani esigala efaanana etya esigala etukula osobola oggiwa omulala n'omugamba nti kwata iyo sowaani nayo teekako emmere olye tosobola kubeera w'oba osazeewo okuwa omulala era ayongereko emmere alye kitegeeza nti ogenda kwongera obukyafu era n'emmere gy'ogenda oteekako ennungi egenda kufuuka enkyafu na bwe kityo oganiza fewe zibeera nti ekibumba ekyo bwe kibeeramu
nechi senge ya edagalero nechi jake rio mgaso edala nechi teka wali inti butua manya still bobanga tochiozeza novu la labukenda kwega taku nabunga tobozeza chikenda tuke chisera nga nomuomire dagala lituka kuchimu mecho ukulisenge ya nga chana fuwada orobu chafu kati nchimanyi jowali tomanyi dagala chidi ujiza kuzesa kunaza chibumba chu. Koza chibumba chu. Chidebu ja. Na hida gari nerea abo. Wili. Hidi sobolo kuya ambako. Ukoza chibumba chu. Mkastu wango hile chikache dagara chu obadeko. Ngambutufu. Chikache dagara chu. Ochirudeko. Manye chibumba chu chigena maso. Nuku banga china fuwa. Mumpola mpola. Mumpola mpola. Mumpola mpola. So. Fuwa kulaba. Ngondito kisingo mubili go. Ojeko obutua kuchimumbe echo bukenderele ndara osigale ngo kose ndagara lyo niengo obutua kuchimumba bukenderele atenga ndagara lyo kose zale abo terina side effect echimumba chineno achitebwa okosebwa omwenge na ndara mwabanywa walaji walaji omuji asobola okoche echimumba namwe nga bakuwadde obutua manya bakuwa obutwa eva match osobogena mu dwaliro ne bakuwa tibakuwadde bakuwadde amata bakuwadde bineno ne kino nodde nguru manya wadde waka nti buli obutwa bwe wanywa okutuuka okukuba kundiri bwa affectinga nnyo ekibumba kyo fuba okulabanga era bw'obufunye obanga bakuwa obutwa bakino bakiriri oyoze ku kibumba kyo buli obutwa bweyongere okubanga mukola ki bufiira ko ddala Obo buchivira mudala. Chimere fresh. Chimere chirunji. Shogende bulunji nyo. So nobutua bongero kosa. Echibumba chafe. Net dagala litumira sometimes. Bwetuli susenyo. Likose echibumba chafe. Elando obrado businga. Okwa affecting echibumba. Waluo obrado buletila virus. Obrado obo. Owa hepatitis. A. B. Ne C. Owa affecting echibumba. So, tufuba okulaba nga twejanjaba. Twejanjaba, tubeere obulungi. Bukasobola nga ku ndwadde zendi mu kumenya, waliwo ekusumbuwa. Osobola okunkubira, osobola okuba nga twogerezeganya, zendi nkugayidinga. Oba weetaaga eddagala, n'osobola okuba nga ndikutuusaako. Kale ogani eyokutaano, ndowooza zino z'ensigo. Ensigo zibeera bbiri mu mubiri gw'omuntu. Basobola okuggyamu emu. No sigazemu. Ochiwa bulungi nyo. But that still, obulambo, bumera butono. Na yato wamera bazijia muzo na, chizibu okube ilao. Chifuna bulungi nyo. Chitakeza ensigo zineno, za mugaso nyo, eri obulambo wafi. Na ugambe, ndimu kubuli ya organizezu. Ngawe wajamwe mumu biliko. Tosobola bela kuhusi, edna chikanewe zibu ila bili. Obe mu. Funa bulungi nyo. Kati, ensigo zineno azituyamba nnyo. Era zituyamba nnyo okujamu acids. Eze zibe era zireteddwa obusirikale bwaffe obw'omubiri. Era nga zineno ensigo era zituyambako n'okubalansinga. Ebyo ebiriisa ebibeera mu mazzi. Akosa n'omunnyo. Ndowooza ne minerals ebyo ebiriisa. Nga onalaba sodium, calcium, phosphorus ne potassium. Ebyo bibeera mu musaayi gwaffe. Ensigo etuyamba kinene nnyo okubanga ebyo ebikolako. Etuyamba nnyo mu kusengejja. Nesengejja amazzi ago ne gajjamu ekitu ekiriisa omunnyo kifuna bulungi nnyo n'ebiraalala w'ebityo. So tulina okufuba okulaba ng'ensigo zaffe. Tuzirongosa ate we zibeera zifunyemu obuzibuzibu ate still ne tufuba okulaba nga tuzijjanjaba zibeere bulungi kuba banagamba nti ensigo yo ndwadde okuwa endala ojagenda mu ggwanga era India oba ewalala yonna bakugambe obukadde bibiri kudda waggulu bibiri bisatu bina kifuna bulungi nnyo weekange nga ezo ssente ne kkoota yaazo tugiyina we ngamba kkoota yaazo mategeze n'obukadde nsanvu nga tobuyina so tufube nnyo okulaba nga tujjanjaba ensigo oba nga tukola ebyo ensigo byeyagala
Ensiga yagala nnyo omuntu anyinya amazzi. Eyagala nnyo omuntu atanywa nnyo bintu birimu chemicals. N'oba kale ng'obinywedde ofaayo okujoza n'agambye oganzi zino eno zibanga olaba essowaani gy'oliriddeko nti yeebeerawo emmere tegenda gimenya olye naye bw'omala okulya essowaani esigala njama. Gwe nga gwe kikusanyusa okuzzaako emmere endala nga tojoozezza. Kale bw'omala okugizzaako emmere endala ku lunaku lwe lumu enkya eba yeeyongera okugaga n'okuwunya essowaani yo. Ofuddeyo okuginaaza. It's never too late. Osano ginaaza kati nga ensigo zenkanzooze zibeere bulungi. Oditokisinga bulungi nnyo omubiri gwo. Obulamu bwo bubeere bulungi nnyo nnyini ddala. Era ensigo eyo tuyambako okubanga mwana wattu ekola hormones ezo ezituyambako okuziyiza obulwadde obwa high blood pressure. Ensigo eyo ate still era tuyambako ne ku kirungo ekya vitamin D ekituyamba okukumya amakumba gaffe. Yes, kati kitegeeza anti ensigo eyo ya mugaso kuba ate era etuyambako okontrolinga obungi bwa red blood cells ndowooza muzima kye zikola. Yes, netuyambako ku ekyo. So ensigo eyo eba ya mugaso nnyo nnyini ddala. Kale awo nga nvuddewo tusobola okuddako ku lubuto lwaffe. Olubuto lwaffe luno olubuto weeruli ate era n'ebyenda gyebiri. Bannange ndwadde nnyingi nnyo ezikwata olubuto era ndwadde nnyingi nnyo ezikwata ebyenda byaffe. Naye ka nsooke njogere ku ndwadde bbiri. Waliwo obulwadde obwa peptic ulcers oba ulcers then n'obwo obulwadde obwa hernia okusingira ddala engwino hernia. Abaffe obulwadde obwo abasinga obungi bwe bukula ennyo bagenda ne babalongoosa naye manya nga tebannaba kutwala kulongoosa obulwadde obwo tusobola okuwa eddagala n'osobola okuba nga obeera bulungi. That is ng'oyanguye nga tekiri too late. Kuba waliwo ekibeera too late nga weetaaga kulongoosa naye oba nga tebunnasajjuka nnyo mwana wattu tusobola okuba nga tubujjanjaba. Kati obulwadde bunene obwa ulcers abasinga obungi mwebuuza ulcers eziruma zitya ze zibeera zitya. Mwattu ulcers zino eno zikuleetera obulumi obw'amaanyi ennyo wano wansi wano nga mu byenda n'owulira nga mu butuufu ebyenda bikuluma nnyo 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 ne weebuuza oba nazza gwaki. Naye kwemanya nti ekyo ekiri mu kuluma eri munda biri mu kuvunda ate era still bifuuka kansa gw'owulira nti kansa w'omu byenda. Bajja kutwala bakkalirira ebyenda oba bukulongoose singa oba tweyanguye kufuna bujjanjabi. Si unoobeerawo ng'emmeeme ekusinduukirira ate ng'owulira oyagala na kusesema abamu mubeera musesemasesema nga n'emmeeme weebasinduukirira. Kati w'obeera mukyala n'olowooza nti oba ofunye lubuto kumbe ulcers ze zigenda maaso n'okuba nga zikula. Omutwe ne gubeerawo nga gukuluma nakunnyonnyodde nti omusaayi bwe gubeerawo nga tegutuuka bulungi ku bwongo oba ku mutwe era omutwe gukuluma. Kati ne ulcers n'eno jjukira ziproducinga gas oyo gas yasituka n'agenda n'akookya wano mu kifuba siwunawe kya n'emisuwa egitwala omusaayi ku mutwe n'obeerawo ng'omutwe gubeerawo nga gukuluma. Kati nno constipation biri wamu ne diarrhea osobola okubeera mwattu ng'olwawo ogenda emmanju nga n'osalawo gamba nti kati ngenzeeko emmanju era ogira obuntu bubanga bwambuzi sometimes nga buliko n'omusaayi. Oluusi nga zaakattuka bwe ziti n'ofunamu running stomach ng'ogenda nnyo emmanju owulira bulungi nnyo ng'owuli olubuto olukuluma nnyo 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 naye nga tomanyi kiva ku ki. Kumbe obulwadde obwa ulcers bwe bugenda mu maaso n'okuba nga bukuluma. Kati osobola okubeerawo ng'owulira muli olubuto luzimbye olinga eyalidde dda emmere kumbe tolina kintu na kimu kyewalidde olw'ensonga nti oli gaasi abeera munda n'owulira nga ggwe alina ky'olidde n'owulira nga ggwe omukufu kumbe gaasi yakupisa olubuto
Chifuna bulungi nnyo. So, mufuba okulaba nga mwejjanjaba obulwadde oba ulcers. N'ofuna ekiketo oba atban. Chifuna bulungi nnyo. N'ofuna eno back pain. Sometimes wezikula nnyo n'owulira nga ne mugongo olumizibwa. Kati n'obeerawo ne bikusobera. Obwo bulwadde oba ulcers. Busobola okujjanjabibwa. Osobola okutereera singa oba oyanguye ne wejjanjaba obulwadde oba ulcers. Engwino Hernia ekyenda kyo kasita kiba nga mwattu kifunyeeko obuzibu. Abamu mugendako n'emmanju. N'otuuka okugenda emmanju ekyenda kyo ne kituuka okufulumayo nga weebuuza kiva ku ki. Abamu ina chronic polyps. Obwo nabwo bulwadde bwaffectinga nnyo rectum. Akosa nebyenda. Kifuna bulungi nnyo. Kati, mufuba okulaba nga mwejjanjabisa ulcers ne engwino Hernia. Kati, bwe tudda ku organ endala, eyo ya akalulwe. Akalulwe kano eno, mumanye nti ka makulu nnyo eri obulamu bwaffe. Olw'ensonga anti ke kakola obutofaali obutuyambako okukola ekirungo ekimanyikiddwa nga insulin. Insulin ono tumwetaaga mubiri gwaffe. Era kumpi organs ezisinga ez'omubiri zeetaaga insulin. Kati akalule ke katuyambako okukola ekirungo ekyo. Tufuna bulungi nnyo. Kasobola tuyamba okutuyambako bufunze. Kayongera tuyambako n'okukuba emmere yaffe. Buli woli emmere akalulu ako katuyambako kakola enzymes ezituyamba okukuba emmere yaffe kitwandiise exocrine. Era still ne katuyambako okututaasa eri obulwadde obwa sukaali diabetes. Ne katuyambako obulwadde obwo kitwandiise endocrine. Kifuna bulungi nnyo. Kati akalulu kaneno buli we kafulumia insulin yoyo. Waliwo obusobozi nga insulin yoyo agenda tuka musayi gwaffe. Alemererwa okufuluma. Abeeremu ayitiremu obungi. Oba sekyo kabenga tekakyasobola kukola insulin yamala. Kati biri bintu bibiri. Okumukola nayitirira obungi musayi gwaffe. Oba okubanga kakola oyo atamala. Kitegeeza, wekawanga kakoloya atamala, ojagena mudwale bakugambe nti oina diabetes type 2. Atamanya, nti waliwo n'embeera okubanga tekakyasobolera ddala kukola yadde ettondo lya insulin. Kitegeeza, ogogenze ku type 1. Type 1, weetaaga buli kaseera okubanga weekubya empiso eya insulin. Funa bulungi nnyo. Tolinda mbeera eyo kutuukawo. Tolinda buzibu obwo kubeerawo. Fuba okulaba nga wejjanjaba, obeere bulungi nnyo, olye emmere ezaamu akalulu amaanyi, olye emmere ey'akalulu, ne bw'oba nga kaalwala dda, still osobola okufuna eddagala ne kaddawo ne kaba nga kasobola bulungi nnyo okukola insulin amala eri omubiri gwo. Akawule kaneno, ebisingo kakosa, andoza wala chetulita gallstones, ando wabeira o neo mwenge. O mwenge kukosa echibumba, kukosa na karule. Nama sabu wa manji, mubili. Nama sabu wa manji, mubili. Gakosa, akarule. Juki na bando basingo mwenji, abasinga okugeja. Baba balia nyo. Sibo nao wala basingo okugeja. Balia nyo ebintu ebya masavu. Balia nyo ebintu ebi womenina. Kati omuntu, buru omango lanyo ebintu ebi womenina. Chilegeza anti akalule, kafunira muwa. Buru omango lanyo ebintu ebya masavu. Oinae chinu cha masavu choma nyinti chiwoma. Chilegeza omanya anti chikawa, techiri yo. Chilegeza anti akalule ko, kagenda kuwe lao, oromu genjo gogolina, ketolole kama safu, still nga tekaina na chirungo chimala. Namu abantu nga mbutufu, ula okola exercises. Otambula chitono. Chitegeza, bobo otambula chitono. Era,
omubiri gwo gugenda kwetuma wamu ofuna omugejjo bwofuna omugejjo akalureko kakosebwe ali ebiseera bisinga abantu abalina omugejjo ogwo baba most likely okufuna diabetes kusani high blood pressure olwensonga nti gali amasavu geyongera okufunza emisuwa gyaffe egimu ne gagizibikira high blood pressure weeri gali amasavu nebino ebiwoomera byolya akalule tekalina we kafunira tolya ku nakati tolya ku jjobyo tolya kwenja ku kino tolya ku kiri eri ekikuyambako kalule ng'olya buli biwoomerera naddala bannaffe abali emitala w'amawanga muli eyo naye nga wakoma dda okulya ku mmere ya kalule nti ndidde ku kino ne kino ne kino ebisinga obwenyi nga birimu eddagala kati omuntu atuuka n'okulya entula oba katunkuma nga katunkuma awoomanga gundi french beans nebwebuuza ye story ki hey, watu kina mukatale ogule ebintu ebyo olye osobola okulabanga akalula ako okatereeza bulungi nnyo nyini ddala kati ku side ey'abaami mutawanyizibwa nnyo obulwadde naddala obwo obukwata prostate zammwe kasita prostate gland yo egaziwa manya ogenda kubeerawo nga ggwe eyali omusajja omugumu era omuvumu ng'olina kye wali osobola okwekolera tokyalina ky'osobola kwekolera nga ne woofuna omukyala ekyamazima n'obwagazi tobulina nga nawe oba ogenze emmanju ogamba nti noweetaawuluza oba ofuka owulira ng'owulira obulumi bungi nnyo mususu wo ng'owulira akulumira ddala sometimes nga n'omusulo gw'ofuka guvaamu omusaayi oluusi nga guvaamu n'oluzizi olwo okifuna bulungi nnyo lwa bulwadde obwo then neweesanga nga n'oba oli mu kikolwa eky'omukwano ng'olina mukyalawo bw'otuuka okumala mwaka goba mwana wattu owulira obulumi obw'amaanyi nnyo ng'owulira obulumi bungi nnyo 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 manya nti prostate yo mwana wattu yalumbibwa dda obulwadde ate w'okigalalirira kisobola okuvaamu prostate cancer so ng'ate obulwadde obwo busobola okuba nga bujjanjabibwa ng'omuntu n'obeerawo sukaali ne prostate yo nga yalwala ne bikubuza amaanyi g'obutonde n'omira kino n'onywa kiri n'okozesa kiri nga tebitereera kumbe olina kujjanjaba bino biveewo oddeyo mu bulamu obwo obw'obulijjo so abantu mwenna mbakubiriza bannange mufe okulaba nga mwejjanjaba kubanga obulamu bwe bugagga bw'oba olaba evidiyo yange eno paka okugimalayo osobola okuyita ku 07 96 685 2 n'oba bweru w'eggwanga eddagala linene lya abo lijja kuba nga likutuukirako ddala bulungi osobole okwejjanja bubeere bulungi naawe n'oba tolina bulwadde bwonna tekikugaana kuŋŋamba nti oyagala ku detoxinga mubiri gwo kunaazaamu bukyafu kunaaza oganizi zo kuzibukula misuwa gyo obeere bulungi nnyo n'oba tolina kikuluma olina okubeerawo nga weerinze obulwadde gwe n'ogaanze njagala ku detoxinga detoxinga mubiri gwange ndi mulamu siina pressure siina sukaali siina kino naye njagala kugogola misuwa gyange njagala kwoza oganizi zange njagala kwoza mubiri gwange buli kimu mbeere nga ntuuyana bulungi mbeere nga mpumula bulungi nyo ne neebaka eddagala eryo weeriri lijja kukutuukirako ddala bulungi osobole okuba nga wejjanjaba ab'omugejjo mukimanyi bulungi nnyo ssegawamu mujjukira we yali ne kati waali obulamu bwe kati bweyagaza takyalina kimusumbuwa nnyo nawe osobola okujja n'osala obunene ogw'omugejjo n'ogujjako neweewala endwadde nyingi nnyo so so far endwadde zeekubuliddeko high blood pressure obulwadde oba diabetes pre-diabetes ne diabetes type 2 yes tusobola okuba nga tubujjanjaba abatawanyizibwa kitwandiyise prostate cancer